data onyumirwe internet yakole byewunyisa. Obweya mbwe bukulembera amazima eyo ye Salam TV. Omulami wa fumulungi tukuletedde Salamu Juma au kumasigidi hijira ensanji mu maso gatawa energy. We wagenda okuwomere Juma jangufu nechenja ulo mu Juma eno. Salam TV ebategeza kusawa mukagezo mutuntu ngitandise jangulire ku binonogo bya munna Salam TV Sheikh Shafik Mafu ate akavaku Abatuze bensanji, katereke, manja, mukono, chambazi, maya, muzinda, budo, na bingo, chitemu, nebitunde biliranye wo. Mujemu bayo mujume inja ulo, kumasigidi hijira, tujigemu temu tukorelo mlamboru vanyuma. Salam TV, eja kuweleza jumeno butarevu, okuva kumasigidi hijira. Janguwa bayo ne muliranu hawo, ofune chenja ulo mujumeno. Salam TV, urutimbelu uruwe mirembe. Eno ye Salam TV. Be steady, be better. Pivoti pe, bufuna kukwatira kuna wenyeza. Okole ija ne umula anga tutataga nizidua. Pivoti pe, ekwataga nina abantu abatufu. Oimirizewe mpajiyo busiramu ya hijia. Wali wabagwa musubi nga balooza. Nti hijia yaba manyuboka. Mpozi zina abafumba abesobola. Pivoti pe ne kugamba. Ntiwe savinga na bochi sobo kereadala. Tewe nyuma, gumuchala wakatari. Mama kaduka, omulimi, omulunzi. Umuchala wawaka, abavubuka, abana bama somero. Osubuli radala. Kula hijane umula. Tandi kuluare ro okusevinga ne pivoti pe. Osula mutuare tanu mutuaru. Sevinga ne pivoti perero. Mulire chenja ulere chisufu. Gosonda sente za hijane umula. Ne pivoti pe nezigwaye mubunde. Wakuwa mukandala wadola chikumi chiramba bedu. Aulugendo neruku omera. Nkola nyangu genda ku Google Play Store. O downloadinge app ya pivoti pe. Utandikire okusevinga nabo. Okumanye bisinga ho. Kuba kusimu eno. 0200 93 88 88. Pivoti Pay erungumizi bwa Bank of Uganda. Pivoti Pay eriwo ku mama nyabo ino internet wenyu kamwe kizungirizi ate kamera ya yorumamyo nange eri andaka ku mungo kuno mugano kwenyini. Supakati kuzinge zisalidwa kwa ngotani kakusinse mtuane na mkenda suka usasule pula mpora sinse unana mwasa tumusatu buli unaku wewangu lino mugano kwa kabode supa ofuku MTN kwefu nile gibibiri izandata wa MTN buli mwezi okumane miezi munana wende mulile kabode supa katikati ofuku nukari ya MTN wana mugwanga. Everywhere you go MTN ekuli na wansi wa mateka ga UCC. It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes, and moments. All of Rashford, Salah, and Saka. The start is getting better. All in the language of your choice, all in HD. Available on all these bouquets to choose from, to watch on all these devices. Get DSTV with an HD decoder, plus installation, and 1 month family for 89,000 Ugandan shillings. It's the Premier League, all on DSTV. Eno ye Salam TV. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakun fi. Kama yuhibbu Rabbuna wa yarda. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سال على نهجه إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميكوانو جافي ميلونجي حبات لبا Allah subhanahu wa ta'ala tumwebaza. Oyachaku mnyentu nunsi za fokubeda anti zichakuba. Mbutufu si magezi gafe.
si sente zituina kubera anti fa abakyaliwo abalamu kuba obo tunuddemu abe sente banji Allah batutte nawo bamanyi mwami mponye aliwa alimutaka sente abadazina sawa yatuka Allah subhanahu wa ta'ala namtwalo rutwala ngatali damu kubera nga alabika kumwaliro guno gwensi. Abebitibwa banji bagenze n'abalala bali marwaliro basiza ku byuma enze nawe tutambula tulya byonna baddu omusanga tufaasa okwetuusaako buli kimu kyabayagadde mu byokulya naye ng'abasawo babimugaana bamugaa nti obulamu bwe obuli delicate kati olina kulya bitulatula nakati bintu bikawa kawa naye birungi byonna ne babimugobako nkoko takwatako n'ebirala nnyama naye ng'obusobozi abuyina gw'olya kifulaba nga tunakiika nsingo ku ebyo Allah byatannabakuwa tunuulira ebyengero ebifaananako bityo ebiri mu bulamu bwo abalala mwanattu bye beegomba mu mbeera efaananako bwetyo. So mikwano gyaffe mirungi Allah subhanahu wa ta'ala tumwebaze ala alaihi alazim olw'ebyengera bye binene byatuwa ebitalimu bukendeevu bwonna. Tumusaba Allah asse ebyengera n'emirembe ku nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama eyabeera ng'akola kaweefube wotutuusaako eddiini busiraamu. Omulundi ogwayita ku musomo gwaffe ogw'edduwa nga tulina zikiri gye tukyaliko eya Zaidi bin Arkami obw'edduwa ezimu ku dduwa ezaakozesebwanga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama zeyatugamba oba zeyatugamba nga ziri minjawami dduwa zimu ku dduwa ze tukozesa nga mu butuufu zimalawo byonna bye wandyetaaze. Dduwa eyo gye tuliko erimu ebitundu ebyenjawulo nga tuli mu kitundu kya ekisembayo kiga nti Allahumma inni a'unzu bika min ilmi la yanfa, Allah nkusaba ontaase erimu etagasa, wa min nafsi wa min qalbi la yakhsha wa min nafsi la tashba, era Allah nkusaba ontaase omutima ogutakutya, ontaase obutakutya, nti obutabaamu nsonyi eri omulezi wo ng'okola byonna by'okoze naye nga la tastahi minhu, toyinaamu nsonyi gana naye Allah wange bwimba musinkanye namwanukula ntya ku bino. Tolaba omusajja omu yakola amazambi ne yeedibaga ku nkomeyo n'atandika okweraliikiramu nga Allah amukuttemu amuleetedde obulwadde n'atya nnyo amazambi gano ngenda fensinga ntya Allah nganga yina, n'agamba abaana be bwebanga nfudde mutuufu munjoke ate bumalevu mulikwate muliwe mu nnyanja ntidde okusinkana Allah nga ndi mukyafu nyina amazambi gano. Era waayitambale Allah n'amujulula baana ne bakola taata kye yabagamba ekyokubeera nti bamwokya bakwate vvu baliiwe mu nnyanja. Bwe baamala bikola byonna Allah n'alikuŋŋaanya n'amuzzaawo n'amugamba lwaki wakikoze ekyo, ga nti Allah mbadde nkutya okusinkana nga nyina amazambi. So Allah omusajja ono abeera ng'amusonyiwa kyali mubaakulembera. So mukadde wange ali eyo atulaba, mukwano gwange omulungi ali eyo, baamu okutya Allah, omutima ogulimu okutya Allah lwobye gutakola. Kyona tusaba Allah atuwe emitima egimutya, atutaasi mutima ogutaliimu kutya Allah. Kirala wa min nafsi la tashba, okusaba Allah akutaasa omwoyo ogutakuta. Twagamba nti omuntu buli waabanga tayina kana tayekkusa abeera n'ensaalwa oba tweyagaliza
bisawo bela mukika nsingo toyinza kwebaza Allah ngate okwe ku science bukoyo bugagga nabisa sabaga nti warudha bima kasama Allahu laka takun agnanas muntu ye nabli wona simecho Allah chakuwa degwa gendo singa abantu bonna obugagga chwa muhadith Imam Sharawi rahimahullah Allah msasire yugera naganti wechitibwa Allah ya gamba hadiatu bulira kunsonga yukwe kusa ya gamba anti wabba bima kasama ya ganti yabna Adam Allah kuwula naganti wange guo muntu iniradhitu bima kasamtuhu lak bonabangu osimye etu chemba nkuwade note benkira nacho nochisima nonebaza Allah akbar ya ganti arahtu kalbak wabadank ngenda kubeeranga umbiri gungu umuza nguwe mirembe no mutima gungu we mirembe tulo we osanga umuntu ngumla muavu ninga ati mnaye alimbula mbo uli simpo we ya gaza ngato mgaga mwengo mba why mgaga gono inzo musa angambula mbo ninga ati mnaye musimu kubula mbo taina nyo ninu zangu mgaga chitufu aina ninga inakoze stress zimula zimalawo chino na chino mumbereyo ebiyo nanga bivaku adamul kana ina gantu unaba tosimye Allah subhanahu wa ta'ala gamu hadithi kudus bonaba nga tosimye byenkuwadde la usallitanna alayka dunya ngenda kuterensi egoye egoye ozunge odeno neera ku nkomeyo yabyo na togenda funa munso kujjako maka samtuhu lak okujjako echo chemba na kuandika konti tujofuna munsi mkwanu gwanga aliye yampuliriza ebyo na twabiraba mundi ogwaita olwe twaga tulabe part esemba yo ku duweyo mubimko Allah bitumusaba atutase twasoka musaba Allah berenga atutasa mpati esembayo Allah akutase ilmi la yanfa ilimu etaga satu ajiraba osaba Allah akutase kalbi la yakhsha umtimo gutamtia gutalimu takwa gutalimu khashia netugamba chokusatu kusaba Allah akutase nafsi la tashba umoyo gutekusa esembayo kudueyo wa min dua illa yustajabu laha Allah tukusaba otutase edua obutanukula mudua za fe Allah tukusaba otutase edua zitayanukulibwa Allah akbar abaddu tusaba Allah notuka nokugwa mwesubi nze nsabye Allah tampa nobisula nawo nongate bikola buzibuchi wa min dua la yustajab laha wanusaba Allah akutase mwana watu okubera nti omusaba natakwa nukula wa min duai la yustajabu laha saba Allah aberenga akutasa okumusaba ate mwana watu natakwa nukula ngasituna bakutunulira bichi ebigana edua y'omuntu okubeera nti Allah tajanukula uyinza okusabye Allah ninga Allah takuddamu why wabira wensonga naye kasoke tunulire bichi abamanyi bibatukunganyiza mwana watu ebiyinza okutuyambako okubeera nti Allah yanukula edua zaffe umanya itibwa Sahal bin Abdullah رحمه الله أغانتي شروط دعاء سبعة ومونتو ينينا ناسبا الله بنو بكولو بنو بلومبو لومبو بكولو بلي مسامفو بوينزو كبو بلومبو لومبو بنو روكو بانتي وباتو بطوكيريزا ناين سونغارواج الله تقوانو كلا اتسوكا التضرع ينينا ناسبا الله سبحانه وتعالى التضرع oyino kubeera nti wewombeeka naam kabire fe bantu bobanga unasaba omuntu oyino kwikakanya
n'ogunda pamutuka n'omuwana n'omuwana nga bubantu ate Allah subhanahu wa ta'ala lwaki ekyo ekitiibwa tokimuwa omusabe nti mathalan olina kiweetaaga ku muntu nojja nga mbadde nsaba mpaayo omutwalawo oba ompampa oba tompete n'oyogera mu mbeera eraga nti toli mwetaavu oli muntu takuwa fenna we tuba tulina oba olina kiweetaaga ku muntu munno tatadarra erayi wekkakkanya gyali abamu bambi tutuuka n'okubeera nti mwana muto muvubuka gwe oli musajja mukulu naye oba olina ky'omwetaagako nga taata wange naye ng'olaba gwe bayita taata ate munnaye yandiyise taata ate yayita oli taata kati ebyo na bigambo biraga kwekkakkanya mukama wange taata wange munnange naye nga bw'olaba asaba ye taata naye ng'ataayita oli omuto n'olwokuba alina kyamwetaagako katabaru okwekkakkanya Allah subhanahu wa ta'ala bwe tuba tumusaba nga twagala abeere ng'atwanukula tadarru kwekkakkanya ojja kulaba bannabbi abaakulembera mwana wattu ebigambo bye baakozesa edduwa ze baakozesa nga zirimu okwekkakkanya tulira nabbi Musa alaihi ssalaamu sajja wattu embeera emukutte adduse emadiyana bamuyiga adduse okuva eri gye bali babeera emisiri ewa Firaun amuyiga bubi nnyo akoze omusango kuba musajja wattu yali ataasa mu butanwa n'akuba oli mu kutaasa kati Firaun ate ng'omusajja oyo wakati mu kutaasa gwe yakosa yali ava ku saidi ya Firaun kati Firaun n'alowooza nti omusajja alumbye nze n'alagira bamunoonye sajja wattu n'adduka muli gamutuukako nti kabaka akutaddeko okubeera nti wakunoonye naawe otibwe sajja wattu n'adduka kipayo payo naye nga tayemanyi gy'alaga yasibira Madiyana ali mukati sajja wattu Allahu akbar naye mukati we yali embeera emukutte tayina shelter tayina mmere ali awo waali tamanyiiwo naye kennyini yasabirawo edduwa naye tunuulira edduwa eno tulabo banaffe bwetu we tusaba Allah yaga nti rabbi Allah wange inni mazima nze omudduwo Musa alaihi ssalaam rabbi Allah wange ai Allah wange nze omudduwo Musa alaihi ssalaam inni lima anzalta ilayya min khairin faqir tabu okwekkakkanya kwe yayolesa nti Allah wange okubeera nti nze omudduwo Musa eri ebirungi byo ndi mwavu asembayo ndi mwetaavu asembayo ku birungi byo olaba yagamba nti min khairin faqir Allah mukadde kano ke ndimu eri ebirungi byo ndi mwetaavu oli asembayo ku birungi byo nze afkaru nnansi Allahu akbar duwa nabbi ayulisa obwetaavu bwe naye ng'ataabwolesa mu kwekkakkanya tega nti Allah ampe mmere kolaki abula yekkakkanya bwekkakkanya yaga nti ya rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir ayi Allah nze omudduwo Musa eri ebirungi byo byossa gye ndi ndi faqir ndi mwetaavu era wallahi waayitambale ensonga neeyitamu abaana ba nabbi Shuaibu abaaliawo ne bamukima beyayambako okubeera nti anweseza embuzi zaabwe amazzi oluvannyuma lw'abantu ababye okuzzaawo ekiyinja nabbi Musa n'akijja n'abuuza lwaki mu abalunda ate nga muli bawala amunyunyamu naye taata waffe mukadde nabbi Shuaibu nkomerero bajja nga nti omwakomanga nti taata akuyita liyajiziyaka ajira ma sakaita lana taata akuyita naye sajja wattu ataddemu edduwa bino byonna yesu bibaddewo naye asooka kuteeka mu dduwa nga nti Allah wange inni lima anzalta ilayya min khairin faqir yasooka kwekkakkanya nti Allah wange ebirungi byo byossa gye ndi ndi mwetaavu waabyo ndi faqir ndi munaku yekkakkanyiza tunuya nabbi wa Allah Shuaibu alaihi ssalaam yali yeetaaga zadde nitunye ebigambo byakozesa musatu Maryam ti Allah wange okumanya neetaaga omwana mpedde ku mpagala
washtaala rasu shaiba magumba ganafuye diwa wansi ya rabbi no mutwe gujude mvi kweka kanyebika byo no labi byakosa byakweka kanyeri Allah atinga Allah subhanahu wa ta'ala chasi ngokwagala omuddu okulaga nti wa wansi mukende vujali tinulaga nti ye Allah yo wa wagulu tulabira musat anbiya ila wakati mukusaba omwana ganti rabbi la tatharni farda Allah mukusaba uleme kundi kamuno munsi ngandi bwanna munigina mwenti nvemu ngasina muntu anvuddemu anaskira mirimu jange farda ngandi bwanna munigina bwenti nayate Allah wa anta khairul warithin olaba yeye kakanya amaliza wana Allah wa anta khairul warithin nayate Allah gwasinga basikiza bonna kweka kanyanga tusaba Allah subhanahu wa ta'ala tunulira nabiwa Allah Yunus nayachi leta alaga akoze zambi ya dene la ilaha illa ant subhanak inni kuntu mina dhalimin olaba kunkumu yabyo na yeka kanya yetadara nafsa yeka kanya ganti Allah wange nkaka satiri ya sinzi wambutufu mbili wabiyo na ukunja kongwe subhanak wayawukana Allah uliwa waguru fetetu inache tuli Allah uliwa njawulo inni kuntu mina dhalimin olaba amaliza ate yeka kanyi za dala na ganti mbadi mbantu wabaliaza manya ndi mubiase mbayo Allah wanige nabi wa Allah tiyandi ya isecho. Na ye, ya ganti inni kuntu mina dhalimin. Allah mbadi mbantu wababi abali ya zamanya. Allah akhiru matuafu. Kumeo yabiyo na Allah mudidam na abiranga fastajabi na ala. Immediately fa eyo, itegeza immediately tuwaya nukula nabi Yunus. Wanajainahu minal gam. Netula gire chenyanja chimuandule. Mumbere fana na kubu etu, chinyanyi chimuandula kulukalu, na abiranga ya dizibwa, obulamu, mumbere efana na kubu etu. So, mubulombo kusaba Allah msanfu, mulimu atadharro. Chufulaba Allah tulagira ude urabbakum, tadharroan wa khufia. Bwemubanga musaba Allah subhanahu wa ta'ala, musabenga Allah ya tulagira umba wa kunsaba, musabu mulezi wa mwe. Tadarraan wa khufia nga muri abantu abe kakanya ataba mutia. Allah akbar. Tadarru. Gwin sabayo ubu saba Allah usabu utia. Aliya tulabu umulunji. Allah mpa umpa kulizki. Nange ni mbeda. Eyu yen saba jetu saba. Wanigamja semi kuna Allah luwa manja. Na ye mpa kusente musasule abante tumanyi kusaba Allah. Bobu inachi witaga kumuno. Botu wotandika, obaneda, mumbera, efana na kubitu. Kalumbulu bako kubiri, khauf. Che khufia ili jetuwayo gende kunti. Allah tumsabe, ngate omutia. Wekaka nje, wakati mkubeda anti omutia. Butusani do kubeda anga, tutia. Allah tuvula tugamu Qur'ani, inama dhalikum shaitani, yukhawifu awliyaa. Allah ganti shaitani yeye tisa tisa mikwano jaye. Olaba. Abantu wabali mushiriki. Batia nyo enso vyeji. Ngomulaba ye naya papadeda. Ni Allah ganti nama dhaliku mushaitani. Shaitani yeye mulaba. Yukhawifu awliya. Ah. Olaba. Umusawu muganda mukanga mkatunu. Bajeja bagayu bati. Ngomulaba anga ye natide. Okay jamu ingato. Nazi jamu. Nika ye nomulamu alaga muri ku pressure. Bagai kula wote, gendo kulichi ni lawo naba tuchikoze, numulaba nga pressure jaina, ni Allah kula vula. Nganti, inama dhali kumu shaitani. Shaitani yeyo, jimulaba, yuha wifu awliya, tisa tisa mikwano jayo, nejiteka kupresha, numulaba nga papala umushiri kubanango, umushiri kutebuli mumirembe. Tebachikuli imba, nti omuntu agenze musabafune mirembe, sawa yonamu bimu ku Allah. Byasoko muboneza nabyo kasuka kutya mutima gwe abata ina mirembe ni wala babula bikauka yina abera mufia abera mukutya ni Allah yagamba anti fala takhafu temujitya shaitani temujigundira temujitya
wakhafuni yenna anabeera nti wakutya tyani Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ganti wakhafuni in kuntum mu'minin, bwe mubanga muli bakkiriza muberenga muntya. So obanga oli wakusaba Allah wekakkanye gyali ate obeerenga omutya, n'ekirala warraja'u, kalumbulumba akokusatu arraja esuubi. Tubeera maba omukkiriza mu byonna byakola abeera mabaina alkhawfi warraja'a, abeera wakati w'okutya n'okusuubira. Awakati we tubeera arraja, okusuubira. Olaba nabbi Yaqub alayhi salam bw'oba otunuulidde obulamu bwe yayitamu, Allah akbar, bwewuunyisa. Allah subhanahu wa ta'ala yamugezesa n'abaana b'okubula abaana babiri n'ebirala, Yusuf ne Binyamin alayhi salam. Yusuf alayhi salam ni nabbi Yaqub alayhi salam. Naye abaana babiri bwe bamala okubula, abagamba baganda babaali basigadde bane, idhahabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi wala tayasu min rawhillah. Yaganti bannange mugende mumunonyi Yesu wadde bamugamba nti Yusuf umsege gwamulya. Ye Binyamin at least kale yaliyo nga bamuwambye buwambi. Naye Yusuf bali bamaze omugamba nti umsege ye gwamulya ebibye byotobuuza. Niyabagamba idhahabu mugende fatahassasu mi Yusuf wa akhihi, munonye Yusufu ne muganda we. Naye ate wala tayasu min rawhillah, mu byonna bye mba mukola temukutukangawo na suubi eri Allah wamu. Togwangamu essuubi nti nze wano wentuuse, Allah akbar, ebyange biwedde kati solution ya mugwa, solution ya gula butwa. Nabo mwana oba yali musomi results zaavaayo ne bamugambako, basanga ali mabega nnyumba ayambadde uniform ye bulungi n'ensawo ye nga yetaddemu omugwa. Ra results kumugambako kubye ebyava mu bibuuzo. So la tayi asumir rawhillah, Yaqub alayhi salam alamira abaana nti mugende munoonye Yusuf wadde mwangamba nti omusege gwamulya, mugende mumunoonye ne muganda Binyamin. Naye wala tayi asu min rawhillah, temugezane mukutukawo n'essuubi titemujja bafuna. Naga nti nahu mayayi asu min rawhillah, la yayi asu min rawhillah illa alqaumu alkafirun, teri muntu akutukawa gwamu ssuubi kuve eri omulezi we okujjako omuntu omuwakanyi. Muntu yenna omukkiriza atali mbukafu tagwamu ssuubi mahma kanat al-amr. Abangi ensonga ne wegejje tya ne sukka gwingolabe susse togwanga musubi linzo kuletera ne wejja mu bulambu no bwensi ne weyanguiza kubera anti ovaawo ate ekyo jja kuba ogudde oyongedde kizibu kubizibu. Bane okumanya subi kinene okubera ne raja, okusubira eri ebirungi eri Allah. Bane tulongose ndowooza zaffe eri Allah subhanahu wa ta'ala. Rachi wa Allah gubrisawo subirayo negative issues zokka. Abange tuberenge wa Allah tusubirayo birungi. Olaba n'omukozi wa mazambi n'omuntu asubiza Allah, Allah asigala mga togwa musubi ate gwalyo musaba, gwalyo musaba ngo ino wetavu. Rachi gwa mmange subi Allah ganti kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqunatu min rahmatillah. Bangambire swatu gafir, bangambire abaddu bange alladhina asrafu ala anfusihim, bangambire abawiddemu essuubi ku lw'amazambi ge bakoze nti ayina amazambi mangi Allah tachasola musonyiwa. Baga nti la taqunatu min rahmatillah, tebakutukauna kusasira kwa Allah, tebagwa musubi nti sijja basonywa nti amazambi akoze manji. Allahu akbar. Olaba Iblis la'anatullahi alayhi, olw'amazambi ge yali eyina, ikuze zambi agamu ku mazambi amanene ejemedde Allah yagitonda, niyasigala ekyayinamu essuubi nti Yesu wadde bino mbikoze, naye ati Allah akyasobola okunziyamu.
إلا يمغانت ربي أنذرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنذرين ganti Allah nkusabu nini kale yesi nkusobiza ni nkusabu mpangaze paka kunakulu okuzukira Iblis yesaba Allah Allah bino mbikoze nganyo kuvunamira Adam na ye nkusaba olaba yamanya anti esubi kibula ne kiyama wali baluga wo hadithi la ganti Allah agenda kusonyiwa abantu Iblis na yeruguze tya nangi bagenda kunsonyiwa kitajja kubawo. So, iganti Allah nindiriza mupaka kuna kulo kuzukira, Allah najanukula, najigamba innaka minal mundharin. Ugenda, tugenda kule kawo, lubele lubele upaka kuna kulo kiyama. Mugana ngariye ya mpuliriza. Togwa musubi. Bluwa ngo saba Allah, beda ngo subi la virunji. Ntiaja chikola. Subi la yo chirunji, to subi la yo kugoba. Buliwoja mwembele na yaldira wina msaba elata jia kumpa. Wallahi nuna sabi minundi emeka. Ngoche oina mwecho era wallahi tojia funa. So, minshuruti doa, mulombo lombo boku saba Allah, mulunji atulaba alieyo, mulimu arraja. Uinu kubamu no kusubira. Uina mwoktia no kusubira. Di Allah subhana taala ajia kuwa. Tulabye obulombo lombo busatu tugena umulamu. Neto bweda bida tulabi atadarru okweka kanya wal khauf nukutia Allah wal raja nukubamu nesubi. Kusabu nyige mku nambeze ziri kuskrini yo obeko baka bote kao na wenyagire kubulunji woku yamba kubalala mumbe neto vako tukomao tuche yongeda yo echigamu chigayenti osaba Allah akutase obutanu kura uobanga omsabi. Finetu gamba. Katukunyo nyoli, ezimu kukonditions, omuntu zaino kuita munga saba Allah. Osanga, zizi tuletilo kuwena antu wetu saba Allah, Allah tatuwa nukula. Katumulemu, tovako. Esanji zino, amaka agafe, tega shari chifoja tusula ususe. Wafu nke chifoja tukolele nchiko za emirimu. Watu somera, watu enyuera za mubio kweri nda, era watu sanyukira. Ebintu minabia nokta mblobu lonji, wetaga internet, ayasigika. Wefune router ya MTN Wakanet, esobolo kuyunga kwa ebi umasatu mubibiri. Ofune bando ya GB ana ezobwerere, kumitualo kuminena mukenda zoka. Obagula MTN Wakanet MyFi, kumitualo musamvu nechitundu zoka. Ofune bando ya GB 15 yobwerere, onyumiru wa mutimbagano gwa internet. Genda kumaduka ka MTN, ogula MTN Wakanet MyFi. Oba router, onyumiru wa internet ya kulebye unyisa. Obweya mbwe bukulembera amazima eyo ye Salam TV omulabi wa fomulunji tukulete de Salam Juma au kumasigidi hijira ensanji mu maso gatawa energy we wagendo kuomere Juma jangufu ne chenja ulo mu Jumeno Salam TV ebategeza kusawa mukagezo mutuntu ngitandise jangu lile ku binonogo bya munna Salam TV Sheikh Shafiki Mafu ate akavaku abatuze bensanji, katereke, manja, mukono, chambazi, maya, muzinda, budo, na bingo, chitemu, nebitundwe biliranye wo. Mujemu bayo mujume inja ulo. Kumasigidi hijira, tujigebu tiemu tukorelo mlamburu vanyuma. Salam TV, eja kuweleza jumeno butelevu. Okuva kumasigidi hijira, janguwa bayo ne mliranu hawo. Ofune chenja ulo mujumeno. Salam TV, urutimbiruru emirembe. Eno, ye Salam TV. We believe in our people. We believe in their health, their wealth, their dreams, their businesses, and their future. This is why we believe in sustainability and through the pillars of social impact, the economy, financial inclusion, a greener future, youth centricity, diversity and women. We intend to make progress and impact lives positively at all levels. Through our business incubator, SACO Initiative, Stanbic Graduate Program,
participation in Taso Mtonde and running out of trees. Stanbic for her and National Schools Championship. We as Stanbic Uganda remain committed to the growth and development of all. We believe in Uganda. Steady, be better. Fenga MTN Uganda, tulibasanyufu okwegatta ku campaign ene ya Better Steady. Olw'ensonga nti tujisanga nga etuwa omukisa okwongera okugaziya ku buvunaanyizibwa bwaffe oba okusomesa n'okuyigiriza ba customers baffe ebintu ebyo bye bateekeddwa ku obutabuusa maaso mu nkozesa z'empeereza zaffe naddala ezeze kusa kubwereza obwa mobile money. Twesanze nga kikyali kizibu ddala eri ba customers baffe okubeera nti abaferi babasuuza ensimbi zaabwe ne besanga nga waliwo okufiirizibwa. Better Steady, be better. Better Steady, be better. In partnership with Uganda Communications Commission, Bank of Uganda, MTN Uganda, Equity, Uganda Bankers Association, Post Bank, United Media, Stanbic Bank, and MTN Momo. It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes, and moments. All of Rashford, Salah, and Saka. The start is getting better. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from. To watch on all these devices. Get DSTV with an HD decoder, plus installation, and 1 month family for 89,000 Ugandan shillings. It's the Premier League. All on DSTV. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا ومولانا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد Allah subhanahu wa ta'ala tumwebaza oyo atuwadde ekyengera ky'okubeera nti tubaako kye tweyigiriza mu kadde kano nga tuli ku kigambo ekigamba tusaba Allah tutaase edduwa ezitayanukulibwa tusaba Allah n'atakwanukula wa min da'awati la yustajabu laha saba Allah akutaasa okusabibwa nga tekuddibwamu kiruma wali okubye ku ssimu nga bagizikiza buzikizi it is busy oba it cannot be reached at the moment kalina obwetaavu muntu omwetaaga naye nga essimu bajjako nje katali kabwe kyokiba naye tugambye olumu kiyinza okuva olwokuba nti tomanyi conditions ba sheikh wano yatugamba lifakidi shuruti lijaba wainzo kubeda anti conditions omuntu ziyandi isemu tozi isemu zo ino kuita mungu saba Allah boba tozi isemu chini nzo letele duwayo kubeda anti Allah subhanahu wa ta'ala tajanukula au lisui bidai obobu binga guo inabia wakoze vile mese duwayo kutuka chari mushiriki tumanyi Allah tumnaba mutegera atoli eno wanika mikono umba atoli nani bali bajjajja bewesigamira omanya wacha aliwo obuzibu so tugenda kubeera ntubiraba mu mbeera efaanana ku bwetyo kasoke tumaleyo obulombolombo buno obweddwa bwe twakakwata ku obuli omusanvu twakalaba ko busatu bitubadde tutambula nabo tulabye atadarru kubeera nti wekkakkanya mumbere fana ko bwetyo tulaga nti nayo liwa wansi ebyo Allah subhanahu wa ta'ala bye mu bintu byasinga okwagala omuddu okwekkakkanya atina ye nulaga nti yowa waggulu Allah bwatyo bwasinga okwagala mumbere fana ko bwetyo ekyo kikola mu duwayo
tulabe example zaba nabbi abikakanya Allah nabakolera byebetaaga mu mbeera efanako bwetyo. Kira tugaye khaufu okutya, tugaye nti Allah gwetuyina okutya. Allah ganti shitwani eyo etiisa tiisa mikwano gyayo, naye Allah ganti temugezane mugitya, wakhafuni mutyenze Allah wammwe inkuntum mu'minin, wemubanga muli bakkiriza. Awo tulabye waraja n'okusuubira wawano, wetwetaaga wewano. Raja tulabye okuba n'essuubi wa Allah tusuubire yingayo birungi. Beera n'essuubi, lwaki gugamba nti nze nsabye Allah tajja kumpa? Lwaki okkiriza nti eyaseeka yokka ye yanukula? N'ataliseeka bw'aba asabye Allah asoomwanukula mu mbeera efanako bwetyo. Naam, ekira walmudawama. Walmudawama bannange, kigambo kusaba Allah, tusaba mulundi gumu n'obirekaawo. Anze Allah namusaba nabivanako. Almudawama lemerako, continuity. Bubo inache wetaga gwama nyintu ocheetaaga, lemerako Allah jachikwa. Olwokubanga Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu al ilhahu. Allah subhanahu wa ta'ala ayagala nnyo kumupeeko, okulemera ku nsonga. Kyovulaba amanyinga amanyinga Sufyan Athawri rahimahullah yagamba bwat, al ilhau la yuslih wala yajimalu illa ala Allah azza wa jalla. Okupeeka n'okulemerako, manyi Sufyan yagamba si kirungi kukikola ku bitonde okujjako kyabbeeyo kikola ku Allah. Allah yagala abalemera ko, abangiremera ko, gwamanyi obwetaavu bw'oyina, lemera ko Allah subhanahu wa ta'ala ajja yimirira mu nsonga zo. Sigala ng'omukowoola, musabe zuke kiro, gwe webagamba gyonna kikole. Nikiba kyetaagisa genda kaba lyeyandaba omulungi ng'obusobozi obuyina, ng'oyina ekikutegendayo. Oba kusala duha gisale, oba kyogerako buli after swala, oba buli w'okirowoozaako kyogereko, gwe kikole. Ekyo Allah kyasinga okwagala al ilhahu. Kyovulaba omumanyi ayitibwa al auza'i rahimahullah, we yayogera ku kigambo ky'okulemerako ku duwa n'osaba Allah umpeko ogenda maaso ng'omusa yiti yeetamwa. Ekyo kyasinga okwagala, f'abantu tutamwa nnyo oli wakulemerako nga yoono tuleta mamangu mu mbeera efanako bwetyo. Ne mugana nga lye yampuliriza Allah ate yayagala omulemerako, gwe mulemereko kyeweetaaga. Yagamba omumanyi ayitibwa auza'i rahimahullah yagamba nti kana yuqal, kyagambibwanga mbatu kulembera afdalu du'a, edduwa esinga obulungi al ilhahu, yedduwa ey'okulemerako, gwe ky'oyagala kisabe. Edduwa esinga obulungi yedduwa erimu okulemerako. Ya Allah, ya Allah, nochi musaba ku dhuhuri, kwasiri noddamu, ku magharibi noddamu, ku ishai nencha bwotyo, wiki mwezi ngocha sabecho, wallahi Allah jachikwa. Kubanga Allah ayagala nnyo addawa almudawama, abafe choyagalo kyagala ye kyakwetaaga mwekyo. Sigala ngo musaba togwa musubi subi beera nalyo bero kimusabe encha kiddemu n'oluddako ewiiki omwezi al ilhahu. Kubanga agambye kana yukalu afdalu du'a, edduwa esinga obulungi yeeyo al ilhahu, okulemerako ala Allah, ng'olemerako ani ku Allah subhanahu wa ta'ala, wattadarru fihi, era edduwa eyo erimu okulemerako ebeeramu n'okubeera nti wekkakkanya eri Allah subhanahu wa ta'ala. Kyovulaba omumanyi ayitibwa Abdullahi bin Abdul Barri rahimahullah yagamba nti qalu, bagamba inna allaha yuhibbu an yus'ala, Allah yagala nnyo musaba, ate nga fene waffe opposite tetwagala batusabiriza. Allah yetakkowangako niweba buli ssaawa omusaba, ng'omusabe kyoyagala tofaayo ebisigadde bimulekere. Allah subhanahu wa ta'ala ayagala nnyo kumusaba, tugandi akoye nti yimusabye akoya abantu faba bikowe ebyo
bimukulaga nti Allah wanjawulo kuffe ate ffe gye tukoma okutamwa kubeera nti batusaba ate ye Allah kyayagala naga nti walidhalika nabwekyo gwali ya Alaba Salam TV omulabi waffe omulungi gandi walidhalika nabwekityo amara ibadahu Allah yalagira abaddu be ayasaluhu min fadlihi Allah yatulagira bulagizi nti munsabe Allah akbar kiragiro waqala rabbukum ud'uni Allah yaganti abangenzo mulezi wa mwemba gambye munsabe munkowole al ilhahu so lemera kutuzikiza tuzikiza walidhalika amara ibadahu ayasaluhu min fadli chovola ba Allah yabiranga atulagira tulemereko tumusabe birunji kumachano regulo muwanja gire chirozu huku kumkabirire Allah subhanahu wa ta'ala kwanu kuangalie ya ndaba nakurajuma kambabireko onakurajuma nabisasa ganti mulimwe sawa nga wobosa biddemo Allah eyeduwate lichi jemesa kutuka wa Allah teina jiji usangu urumu ni timing ya fe tulemisa neka ambabireko chiroche tulimu cha juma ye agamba sala salam timulimu unakure juma mulimu sawa ngalai wafikuhu rajulu muslim nga singo mudo musilam abaji guikiriza na asabira mucho na Allah chaya gala mumbere fana na kubwe tiyo Allah chimua mwanyibale tebi gambo vinji na hebi mkubibale ita mwemuli akada kwako kuva asiri yolu unakure juma baada asili yao pake njuba kugwa akadako ubo inache weta aga sumulula kare no nakule jumago nagwe sabida mwenduwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kuba kumalira chuvula ba umbanya itiwa Ibn Abdil Barri rahimahullah ya gama anti inna Allah yuhibbu ayusala Allah ya gala nyoku musaba walidhalika amara ibadahu na wechu ya lagira abadube ayasaluhu min fadlihi baitirize nyo kubeda anti bamsaba wakalu ya nganti la yuslah al ilhahu ala ahadin illa Allah era chigambibwa tokirizibwa kulemera kuchitondi tokirizibwa kupeka kulemera kuchitonde no chegayirira no dawo no lemera ko okujjako echo tuchikola ku Allah gwe tulemeza ko no saba no wanjaga no kaba maziga Allah na ye kitonde cho kinafu ku nsonge eyo bo kiremira kate kinzo funamu ebirala mu mbeera efaanana ku ekyo so mugana ngaali yandaba almudawama wubona saba Allah lemeza mu ngenjogera yolwaliro lemera ko ye Allah yagala nnyo al ilhahu okulemera ko kimusabe ate Allah jasinga okwagala mu mbere obosanga kyekibadde kiremesa Allah twanukula fete tulemera osaba yo gumwe ebiri ntanze Allah namusabira omuntu omusanga alina kubibye lumu omusanga agenzi na mchati lumu omusanga agenzi na musabu ntanze mune nasaba Allah nebivaako ayi mune musabye tampa gwelemera ko lwaki oganti tagena kuwa olale shitani tugambye enjemu yenganti Allah nindirizamu ila yaumi ubathun nkusaba kale byo nambi koze na nindirizamu paka kunakulu okuzukira Allah na ajanu kulate gwe chitano jisinga mazambi so nabwe chito tulemeremu tulemezeko tujja ku kigere sigala ngwe nga Allah umusaba choya gala gwe sigala ngwe chimusaba Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubeeranga mwana watu achikuwa almudawama tulemereko ekirala wal khushu'u okutebenkera omutima okubeera khushu'u kitegeeza huzuru alqalb huzuru alqalb fi du'a omutima gw'okubeerawo okubeerawo mu du'a ebirowoozo byonna n'obyolekeza oyo gw'osaba khushu'u winangu olimwewombeefu entuula Allahu akbar kyovula bedduwa eyekiro eyo wayi lwaki edduwa y'ekiro nkulu nnyo Imamu Shafi yajogerako naga nti sihamu llayiri la tukhti
abange obusaalo obukubibwa mu budde obw'ekiro eddweyo gy'osaba mu budde obw'ekiro tekuba miss why olw'okuba lima fihi khushu'il kad olw'okuba nti obudde obw'ekiro bwanjawulo ensi ebiwoggana ebitusumbuwa amasimu byonna biba bize wali wabbali oliwekka obudde obwo bulina engeri omutima baddu ba Allah balungi abatera osalako ekiro muyinza okijulira nti eswala gy'osaala mu kiro wallahi eyina engeri gy'ebaamu obutebenkevu okuggyako ng'oli mwonoonefu naye eyina obutebenkevu bweteeka mu mutima gwo so nabwe kityo al khushu'u fi ddua kikulu okuba nti ebirowoozo byonna omuntu woba wakusaba Allah wandibadde wekkakkanya n'ojjawo byonna ebikusumbuwa n'obikwasa ddwa kyovula mu lutalo lw'ebadiri bw'oba ozeeko n'olusomamu ebyafaayo byalo nabbi sallallahu alayhi wasallama yadda mu bweema n'awanika emikono yekka ebirowoozo byonna n'abikkakkanya eri Allah n'awanika emikono nti Allah wange gurupu eno gye ndi nayo ne bamala bagisaanyaawo olwaleero oyinza obutaddamu kusinzibwa Allah subhanahu wa ta'ala yawulira ebigambo bya nabbi we naye ng'ali mu bweema ekka akkakkanya asaba Allah subhanahu wa ta'ala so nabwe kyo mukwano gwange ali yandaba al khushu' fi ddua ay huduru lkalb omutima okubeera nti gubeerawo mu dduwa n'olwayo osaba Allah naye ng'ebirowoozo biri ku mulimu osaba Allah ebirowoozo biri waka la hawla wala quwata illa billah abange tugezeeko okubeera nti woba osaba Allah ebirowoozo bibeerewo mu dduwa osabe Allah nti Allah rizki nga naawe ebirowoozo bitaddewo nti rizki ng'omanyi gw'osaba kikiringanga okubeera nti olina kiweetaaga ku muntu ninga tuweefiira ne wetunudde eri mpaayo omutwalo nga tobiri nako kanti ono abadde ki naye ojja ibunayi muganda wange nazze wano kulwa omunanga olw'ensonga ng'olaga nti naawe ebirowoozo byonna biri ku ekyo naye n'owookuba essimu woogira enosaba Allah weekyusakyusa kakkana ebirowoozo byonna bikonsentratinge ku dduwa al khushu'u fi ddua omukkiriza mwana wattu olaba neswala ate ngeswala dduwa yagamba Allah abakkiriza fi swalatihim khashi'una bwe bali mu swala babeera batebenkevu ku ekyo balwana okulaba at least nga bagezaako ebirowoozo bisika bibeere mu swala so al khushu'u fi ddua kikulu wano wakulu wal umum wal umum kyekintu kyetwabagambye Allah subhanahu wa ta'ala ayagala nnyo generalizing okubeera nti Allah ayagala nnyo okubeera nti ensonga oyogera kimu nga kitegeeza bingi tayagala nnyo bintu byakutula ayagala nnyo jawami ulkalm bintu biri summarized naye nga bimalayo naye Allah mpa emmotoka nga nnene njagala ate ensajja ate nga nzirugavu ate eri bweti ate nga amafuta enywa kino Allah musabe nti Allah rabbana atina fi dduniya hasana mu hasana omwo mwemuli emmotoka eyo nnungi kwa Allah akumanyi bw'oba omusaba kyonna ky'omusaba abimanyi n'ebiri mu mutima gwo bye weetaaga kati kirimu kyobbi mu nnyonnyola nti Allah mpa kino ate njagala nga kinene ate nga kimpi ate nga kiri bwe kiti musabe lumu nti Allah mpa ekirungi bwe kiti kyovulaba olw'okuba nti ffe tetuli balungi mu kusaba Allah tetulina bigambo ebyo biyunga bikuŋŋaanya bisigadde tugezeeko okweyambisa edduwa za nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bw'otunuulira edduwa nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ze yakozesanga ojja okulaba nga zikuŋŋaanya zimalayo bye twandyetaaze byonna ojja kulaba edduwa rabbana atina fi dduniya hasana nomanyo byataddeomu ayi Allah kusaba ompe buli kalungi akali ku dduniya byomanyi ne byotamanyi byonna omaze okubisaba naye ng'obyogeredde mu bigambo bimeka rabbana atina fi dduniya hasana Allah nkusaba ku dduniya kuno buli kye bayita ekirungi kimpe mulimu omukyalo omulungi
mulimu haka yumba akalunji, mulimu kuogula mwurunji ngatoru wala bionabi ilimu hasana dunia, binunji biansi okuku miraba kadebo, bionabi ili awo, buba msomi, mulimu oku ita, o ya gala mirimu jiterere biona hasana tudunia, birimbirunji, bie dunia, bionobi sabi, neo kudeno, ibi mtu sabane, wera vida, no kwera vida, Rabbana atina fi dunya chovola bidua emu kudua nabi sallallahu alayhi wasallam za abagenda okola hijja zaade bakozisa mubadde mu rabbana atina nuruwe ne baga mwali muntu weddua na asome yokka kabunu mwali yasomera weddua nenge yokka ja asumini ngo manyobu zitobwayo rabbana atina fi dunya hasana nyo nabi mazeyo biwandisabi akusinga gwadao nolondo bachino noyogera kino nowavuya nokola ki amaze jawami dua rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa kina adhaban nar chufulaba Anas bin Malik radiyallahu ta'ala nu omkubawangala ni nabi sallallahu alayhi wasallam kwa yali amuweleza yaganti ezimu kudua nabi sallallahu alayhi wasallam zeyaitirizange nyo eyomweli ya rabbana atina fi dunya hasana jawami الدعاء العموم شوف النبي صلى الله عليه وسلم مبيمو كبيه يوغيرا كو ابن توي بيتانو الله بيامو وانغا تيري النبي نا ويابيوا كجيكو يه يغانتي الله يامبا جوامي والكل نجوغيرا چيمو نغا چيتگيزا ابسغد چيمو نغا چيكو نغانيا چيمالا يو بيو نبي واندي تازي نا ذكرين اغامبا انتي اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى بنبو يبيت نبي مزي يوبلا مبوم تبونا اللهم إني أسألك الهدى والتقى الله أنسابون بولا أولونغا والتقى نوكوتيا فهنغاتي وبوتيا الله جانو جفني بونابي رانو بولونغا موي جانو جفني تو جاي ينجي دامولي دوني يغينا كوانغوي wala afafu mpeno kwe kusanensa walgina no bugaga chiche wetaga dunia ojifunye obugaga webuli akhira ofunye ebigeno jikuweza kumutya Allah na kubera guided olaba kakati juna deno oyogere bino nabino yaba amaze so mumku bulombolombo bweddo bwe obokusaba Allah al-umum okubera nti okozesa jawami iddua Allah tega nyomi intu bia kurundu ba kudeno kola chi nedda. Wadda solo kubeda anti achikolera mgana angalie ya mpuliza. Obatu laba mumbere fanara kubwetio. Bedanga ufubanyo kulaba anti tuwe ya ambisa edua nabi wafi Muhammad sala salama zeyatua mumbere ifanara kubwetio. Nikwano jafemirunji obulombolombo buchagenda maso ninsonga ya fetu chajiriko. Mungu guna jatu gena jitu nurira na yentu minakomwe na ababa deko, ngamutu laba, kuvei kagoma, maganjo, kawanda, chisimo, mwena, batumi deko, kadeba fe, jatinava, mamana ku, batubo na, mwena, batumi deko, mumbere fana na kubwetio. Tujia kubeira ancholo yetu kumao, saba Allah bakume, irabe ilinga, atumalira fenebi, etago vya fe, atuwa kubeira antuwa tumusabie Allah subhanahu wa ta'ala, وانكلا وصلى الله على خير خلق الله صلوات الله وسلامه عليه والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله روح يا الله